chema gendo kuko na sichila banga kwa ebanga liye mazi. Kwa enanga. Enanga chema gendo kuko na sichila banga kwa ebanga liye mazi ku social media diocese. Ulira. Yo, gerwa. Aba singo vunji na babi rekao. Banji baga mantibino bibozi vya social media. Era bote babi wa makuru. Na inga tuwebuze nti ebintu bimekebi yoge dua. Babisokedde wano ku social media. Ate ne bukyenkya tubirabako. Bw'owulira ebigambo nga bino oyinza okubinyooma. Naye ate omukulu akulira poliisi ya ggwanga Uganda, Frederick Enanga, yasobola okukitegeera kubanga bingi bye yali alabyeko nga bituukirira naye nga bitandikidde ku social media ng'ebyokusaaga. W'owulira bino musajja watu Fred Enanga ali mu kusattira kubanga abakulu bamaze okumwetooloola. Bakozesa ensobi kasita bamalozi kukozesa ne balukusuulamu. Nga naye bakkola ekintu, teri munnayuganda asobola kukusaasira, anti buli munnayuganda aba yakukyawa. Kati mwami Fred Enanga, ebibye bibi. Wuliriza nnyo, otegeere ebiki ebigudde ku Frederick Enanga. Enanga! Enanga kye bagenda okukola sikirabangako ebbanga lye mmaze ku social media diocese. Wulira! Museveni bwe yamaze yeefudde kubanga wano we tulaga waliwo ebintu bye basuubira ebibagoba ebigendo bakwata. Museveni yagambye Enanga nti Enanga alina abantu abamugoberera abaagala omukolwako obulumbaganyi omukolako obulabe. N'amugamba akyuse mmotoka gy'atambuliramu mbu atambuliramu pickup ya black oba dark gray oba black like that. Na mugambe moto kayo twadda mujita ambuliramu kubanga alikaba mulondoola. Era Museveni nawe nanga amagezi nti Enanga asenguke wabaddasula atandika okusula mu barracks embuya. For security purpose. Olwo Museveni ali mu kulipeya linga Enanga. Enanga akirowoza embuya aliwo abamukola ki abamulondoola. Baagala kujjawo Enanga olw'ebintu ebingi bye bakoze ng'Enanga yabyogerera. Mujjukira bwe bajjawo Kaweesi ku by'e Kasese. Ebimu ku byagisaawo Kaweesi. Enanga Museveni agenda kukutta, mpereza pasipooti yo nkufunira ekiyumba ky'Omuwarabu. Enanga bwe baba tebakugambye ekintu ekyo nkulimba. Naye nawe okimanyi bakikugambye, Museveni ne mutabani we bagenda kukuggyawo. Byonna bye bakoze bibeere nga biggwekerera mu ggwe naye nga ggwe wavaawo. Nga ggwe olina okubuuzibwa naye nga bakuggyeewo. Kaakati awo ddamu otumanyiire. So, emmotoka bbaasi eziyingira Kampala nga ziva ku borders za Uganda. Era mbadde mmanyi emisana ga leero nsobola okujja wano nga waliwo ekiba. Naye bwe mba nzize wano nga tewannabaawo bbaasi ekubwa, kati aga amawulire mugafune, mugatambuze, mission aborted. Era bayogedde ne bagamba ekibi, ekintu kino abaana bano aba social media baakyonoona. Kati tetukyasobola kikola, ne bw'okikola basigala bakupiininga. Ekirala, buli lwe tubagamba ebintu bye batukoze, biba bibaluma babiwulira. Era bawulira ng'omuntu ajja n'agamba Museveni gwe wakoze bw'oti, Museveni gwe wakikoze. Biba biba.